njagala okutwala omukisa guno okubaaniriza mwena olwaleero mu nnyumba ya Mukama Katonda. Mwebala okujja, Mukama yeebazibwe. Kati nno nga bw'ozza olwaleero kigenda kutokota nga si kisaanikire. Ezo z'engalo z'osobola okukuba. Oba oli awo abamu ku mmwe temumanyi nnyo, naye bw'onoosoma Bayibuli yo ojja kulaba nga omuddu wa Sawulo, oluvannyuma lwa Sawulo okwetooloola ennyo n'okutawaana ennyo obulamu nga bumutawaanyizza nnyo, ali mu kunoonya endogoyi ezaabula, azinoonyeza gye zitali. Wuli Salisa, wuli Zuufu, wuli Benjamini n'ewalala bajjukirayo mujjukirayo, ebifo byonna gye yatagala ng'anoonya ndogoyi naye nga taziraba. Okutuusa omuddu wa Sawulo lwe yamugamba nti naye Mukama wange, lwaki tetugenzeeko ew'omulabi mu kibuga muno, mulimu omusajja wa Katonda, tugendeyo atubuulire eby'olugendo lwaffe luno, atubuulire eby'olugendo lwe tutambula. Buli lw'otuuka Katonda waakwetaaga n'ogwa mu kye bayita God's will, n'ogwa mu kwagala kwa Katonda, n'otuuka Katonda waakwagala, mwana wange, n'omala ozuula Katonda, ne by'obadde onoonya obizuula. Mu bulamu buno tewali kitawaanyanga kutambula nga tomanyanga bya lugendo lw'otambula. Tewali kirumanga okuba ng'ogenda Bombo ate ng'okutte ku lw'Entebbe. Ekyo kiruma, gamba naye mandi wabula ekyo kyo kiruma. Ate tekiruma bulumi n'okumenya kikola kitya? Ate ne resources oyonoona nnyingi nnyo, ate n'obudde oyonoona bungi nnyo, ate nga n'emyaka gigenda. Oyinza n'okujjukira ng'omeze enkanyanya naye ng'oli kitende, oleeze onootera okutuuka ebwebajja naye ng'abantu banyumiza bonna b'onyumiza nti ogenda wa? Sikyabawulira nti olaga wa? Bombo, naye ng'ate wakwata lwawa? Ekyo mu bulamu buno kiruma. Ate abamu batuuka n'okuva mu bulamu buno era nga tebaategera gye baali balaga. Myaka ne giggwayo, budde ne buggwayo, akataala ne kazikira naye nga teyategeera. Abamu bagenda kwewunya nga batuuse mu ggulu. Bamugende, naye okimanyiko nti wali oteekwa kukwatalira ekkubo, okimanyi nti wali oteekwa kukola kintu gundi, nga si kye wali okola birala. Sawulo bwe yasisinkana ne Samweri yamugambirawo nti olyose nojja, kubanga endogoyi z'obadde onoonya zirabise. Wangi, endogoyi z'obadde okola otya? Bw'ozuula Katonda waakwetaaga ne by'obadde onoonya obizuula. Era tokkiriza Setaani okufuula ennyo bize obudde ne bukubula. Omanyi ekyo Setaani ye kyakola. Akasajja ako ka Setaani wendi kasange wantu wonna mukona ndikakuba ekikonde ku mannyo bannange. Kayina effujje litayigwereka. Kasobola okukusinza ne kakufuula bize. N'obeera bize nnyo for nothing. N'obeera bize nenga ne bakubuuza nti aha tulage biki ebadde bikufudde bize ebyakubuza obudde okujja okuwulira Katonda kyakugamba. Nabyo byennyini nga tosobola biraga naye nga wali bize nnyo, but bize for nothing. Don't allow that to happen. Waakiri ofisi obudde n'oga nti fine, concentratingemu, kanfiseewo akadde zooke ntegere Katonda kyayagala ntegere. Bw'otegera Katonda kyakwagaza okozesa obudde butono nnyo okutuuka w'olaga. Otuuse mu kitabo kya Bassekabaka nga kyakubiri essula nga ya 6. Nsomera mpulire omusomi wange olwaleero. Lugamba olusooka. Yes. Awo abaana b'abannabbi ne bagamba Erisa, kiraba nno ekifo kye tubeeramu mu maaso go kituyinza obutono. Yes. Tukwegayiridde tugende ku Yoludaani tuggyeyo buli muntu omuti twekolere eyo ekifo eky'okubeeramu. N'addamu nti mugende. Awo ne waba eyayogera nti nkwegayiridde kkiriza ogende n'abaddu bo. N'addamu
nti naagenda. Awo n'agenda nabo. Yes. Awo bwe baatuuka ku Yorodaani ne batema emiti. Naye omu bwe yali atema omuti, embazzi n'egwa mu mazzi. N'akaaba n'ayogera, tizinsanze mukama wange, kubanga ebadde neeyazike. Omusajja wa Katonda n'ayogera nti eguddewa. N'amulaga ekifo. N'atema omuti n'agusuulawo n'abbulukusa ekyuma. Ani awulira ngambeko nti amiina? N'atema omuti n'akola atya? N'agusuulawo n'abbulukusa ki? N'abbulukusa ekyuma. Ebyawandiikibwa bye tusomye badde bingi nnyo era byonna bijjudde okubikkulirwa era okubikkulirwa nga kujjudde amafuta agatayogerekeka. Naye olw'obudde ŋŋenda kubifunzafunza ŋŋende ku nsonga erabikanga enkulu gye njagala okusimbako essiira olwaleero. Bayibuli etulaze abaana b'abannabbi abaakola observation ng'ekifo we babeera kiyinza obutono. Ne bagamba omusajja wa Katonda yali abakulembera nti we tubeera nga watoniye bulala. Lwaki tetugenda ku Yorodaani ne tutema emiti ne tuzimba eyo ogufo nga gunene? Erisa nnabbi n'abagamba nti mugende. Request yaabwe yali esooka nebanga eri met. Their first request was met. The request was they never wanted to go without the permission of the man of God. Kama ebazibwe. Sikyabawulira mukama ebazibwe. Bano bo balabika wadde baali bamanyi okutema emiti. Era nga ne gye bagitema bamanyiyo. Era nga n'embazzi bamanyi ew'okuzijja. Bamanya nti waliwo kye bayita spiritual authority. Bakayita batya? Sibawulidde bakayita batya? Spiritual authority. Baali respecting a spiritual authority. They know the principle of spiritual authority and they knew how it works. They knew. Okuba nti omanye Yorodaani n'okuba nti by'ogenda okukolayo obimanyi n'okuba nti n'engeri gye bagikolamu ogimanyi. Omanyi weetaaga emiti, omanyi okutema emiti, omanyi n'emiti gye giri. Bo baamanya nti ekyo tekimala. Weetaaga akuliriizinga, weetaaga akuga nti kale genda. Abaana ba Katonda batamanyi nnono eyo etawaanyiza obulamu bwabwe. Batawaanye mu bulamu buno. Bo bamanyi, bo balowooza nti kasitoba ng'olina embazzi yo obanga osobola ogyeyazika obanga n'emiti omanyi gye giri obanga kasitoba nga ne ku Yorodaani omanyiyo, then teweetaaga permission y'oli gw'otwala nti yakutwala mu mwoyo gwe wasongako olugalo gwe wagamba Mukama nti oyo yampa spiritual cover. Oyo ye manvuuli yange. Oyo is my man of God. Gwe wasongako olugalo gwagandi Mukama oyo ye chano yange. Oyo mwoyise okubikkulira okuntuukako gwe wasongako olugalo. Oba Katonda gwe yakuwa oba gwe wasongako olugalo. Abatamanyi ekyo ndabye nga babonaabona mu bulamu buno. Bo balowooza nti kasitoba n'embazzi ogenda bugenzi. Wangi kwe kasitoba nga omanyi ogenda okutema emiti okola otya? Eggulu ne likulinnyako break olw'amalala. Eggulu terikola bwe lityo. Eggulu njagala mujjukire nti konsepti ya gavumenti ya Katonda. Kino kyengenda okwogera kyetaaga abantu abeetegese. Kubanga ennaku zino waliwo abantu abawulira obubi, ate abantu bawulira obubi kibi
oyogera birala ne bategeera birala. Come on, favors me. Wanji oyogera birala ne bakola batya. Kati nnaku zino weetaaga okupayinga nnyo attention. Weetaaga kutegeera nti government concept eya government eya Katonda, it is not a democratic government but a military government. Simanyi bwali okiwuliddeko ekyo, oba okiwulira gusooka kitole ng'okijja ku nze. God do not rule in a democratic government. Tagirina. Ye Katonda tagirina. Kyobula nga mu ggulu tewaliyo okulonda. Mu ggulu tewaliyo ki? Okulonda kwammwe wano ku nsi. Wano ku nsi muli baddembe okuba nako, muli bantu. You chose to come up with some democratic systems. That is okay for you. But according to God, engeri gye yakolamu ebintu bye from Genesis to Revelation, his intention was different. Enteekateeka yali ndala. Katonda yennyini wa magye, bameka bakimanyiiko ekyo? Bulijjo olowooza nti Katonda alinga paapa. Kati abamu musuubira nti bw'olituuka mu ggulu ojja kulaba Katonda nga ayambadde amagandula mangi nnyo nga yeesibye n'ekisipi ng'ataddeko n'enkofiira empanvu bw'eti ng'akutte n'omuggo ng'atambula bw'ati ng'alyoka agenda bw'atuuka okubabuuzaako n'agamba muli mutya abaana bange nammwe ne mulyoka muddamu mutya gye tuli. Ye Katonda ababadde mu bwongo oyo w'engeri ng'eyo taliiyo mu ggulu. Oyo taliiyo, oyo wammwe wano ku nsi. Oli ow'eggulu abwatuka nga laddu, waliwo Lasalo n'abwatuka nga laddu. Oli ow'eggulu mujaasi. Oli ow'eggulu Bayibuli emuyita Mukama ow'eggye oba ow'amagye. Mukama wa? He is a military guy. W'amagye ebyaddala. Era tomulowooza nti alabeka yakaddiwa. Abamu gena mugana naye alinga oba atya nankwata. Myaka gy'amaze nga mingi. Oyo mukadde kijja kubuukako nga si mukadde. Kama feebazibwe. Muvubuka energy mweri ayina amaanyi takogga takaddiwa mujaasi w'amagye ajjudde nnyo takono konna Bayibuli bwegamba mu kitabo kya Zabbuli. W'amagye ne gavumenti ye ya order. Gavumenti ya Katonda ya order ni order. Nga bwagikulagidde bw'okola tewabaawo kuteesa. Tokubaganya birowoozo ng'alagidde. Togamba Mukama nze mbadde ŋŋamba ebyo jja byogereri wajjajjaawo si wa Katonda. Ya Katonda gavumenti ya si kyabawulira ya order magye kyalagidde kyokola. In fact omala kikola n'olyoka obuuza omaze kikola nga bwakyogedde kola kikole. Bw'oba olina kyoteesa omaze okukola ge bayita order. Era n'abaana be bonna abasuubira okubeera nga b'amagye. Ffe bw'otulaba wano ffenna tuli baana ba musajja w'amagye bamuyita Katonda. Bamuyita ani? Lwakuba ndi w'amagye ono alina ekisa naye enkola ye ya kijaasi. Kama yebazibe. Sikyabawulira. Lwaki ndessa amagye? Mu magye kasita ogayingira tolina gy'olaga nga tebategedde. Tolina gy'olaga nga tebakuwadde lukusa obeera n'ekibbali. Ab'amagye bakiyita kibbali. Bwe ba tebakusuubira jjinja nga tolina kibbali kikutwala jjinja ng'oli mu active service w'amagye onnyonnyola ky'obadde ononyeeyo. Era nze tiwali bantu bannyumira kusumba nga b'amagye. Nze Katonda namugamba dda singa mbadde wakulondawo okumpa okusumba ab'amagye 10,000 ne bano ba mwanayinki 1,000 mugamba nti mpa bali 10,000 ba mwanayinki balina emputtu. Ba mwanayinki babuuza ebibuuzo. Ba mwanayinki buli kintu baagala osooke kubannyonnyola. Naye mu magye ne babeera 10,000 oga nti panda gaali ogenda okimala Mukama nga bonna bali ku gaali waggulu.
ne bujja mukaaga gwa kino gandi nyinyi panda gaali ekigambo gaali kigenda okugamba buli mwayi no nsawo ye ku mugongo naye bano abatayingirangako ku magye oyo omugamba yambuka akkirira bukkirizi tuula ayimirira buyimirizi jangu wanaga ndi ngondeetangaani ye lwaki otulagira nnyo ani yagamba twajja wano otufuge kale n'owulira bannaani babuuza ebibuuzo babuuza Musa ebibuuzo byatawuliranga nako Musa waliwo yamwesimbamu n'amubuuza bamuyitanga ani oyo Koola yamuga ndi ani yagamba ndi Katonda alina kwogeranga naawe weka kale ekyo kibuuzo otya bannange mu magye okibuuzo otya komanda nga kugayitula wansi nunga ndi ani yagamba ndi gw'olina otulagiranga obungi bw'emiggo gy'ofuna ku lunaku lwayi Mukama Katonda tegimanyiddwa muwendo eri mu magye wangi ranka ze zikolayo si sayiziyo si buyigirize si buwanvu toyinza gandi gwe omumpi ondagira otya osingana akasajja nga kampi bwe kati mu magye nga kalina amayinja gaako ne kakugamba ndi weevulunge mu musenyu okuva wano paka ku luguudo ate okomewo bw'oba oyagala emirembe ng'oyagala okusula ng'oli mulamu ekyo kyokola ge magye kyovulaba nze mbagamba mwe abatasobola disipulini y'amagye obulokole bugenda kubalema gano wayingira mu magye gamba ne bakuline nti kendeeza ku lugezo ojja kufa emiggo bayibuli egamba etya kuba kati waliwo abantu lulya nga baga ne musumba byobuliranga birala nnyo bayibuli yega ndi bwe munaagondanga munaalyanga ebirungi ebyawa ebyensi eno gano amagye ge twayingira gamba ndi gambulireko kale tegatambula na byotegeera sitteeka ndi buli kintu olina kusooka kitegeera oda ni Yesu wakugambira nti weeteke ekitanda kyotambula ogende tomubuuza kibuuzo nti ekitanda kyayingiramu ddi eddagala eriwonya abantu okujja ng'onoonya bizibu wali ategeera byenjogera era gyobalaba omujaasi yeewuunyisa omujaasi ali mu bayibuli awo bamuyita Nayamani yeewuunyisa abantu ng'alinga atasomangako ku magye yatuuka ewa Erisa agenze n'ebigenge Erisa n'amugamba genda wennyike mu kidiba kya Yorodaani nga bwe wennyika bwe webbulula bw'ogwamu bw'ovaamu okumala emirundi emeka si kyabawulira okumala emirundi emeka omujaasi yeewuunyisa ensi bwe yabeera nga atasomangako ku magye yatandika kuyomba bakugambye genda wennyike oda ni oda yatandika ganda ate kati okwennyika mu kidiba ate kati olinga mpisizaamu amaaso ate kakati ewaffe eri alina waliyo emigga waliyo Abana ne Falufaali kati gyo si migga kati oba wamanya nti ewammwe waliyo emigga nga nagyo giwonya ebigenge ate eno wano naki wamanya ewammwe waliyo emigga bakugamba kola bwoti ojuliza gye wava ate kakati nga sitwakikolanga mu Bukatuliki kati wano naki ate mu bulokole walisigaddeyo mu Bukatuliki ne mukikolera eyo ewammwe akati ate ekyo nga musiraamu nga saakiraba ate kati mwangirikani nga sitwagira gundi eno oda ndala kampulire ngambako nti amiina ebyeno bigamba bwe munaagondanga munaakolanga mutya munaalyanga ebirungi ebyensi eno tewali kibonyaabonyeza baana ba Katonda nga butagonda abantu bali mu bulokole babonaabona lwa butagonda eggulu likuvunaana butagonda omusango gw'olina butagonda eggulu likubanja okugonda lwaki kubanga kyebayita faith kyebayita sikyawulira kyebayita faith eri gye mwasomako gye mwawulira ng'egamba nti without faith there is no man who can please God. Did you hear that? Without faith there is no man who can please God. Now you need to know what faith is and what faith is all about. Faith is about obedience. You cannot claim at any moment that you do have faith. Natoli mugonvu. Why? Mu faith sibuli kyetukolerayo nti amagezi gaffe gaba gakitegeera. Amagezi go tegetaga kusooka kutegeera nnyo olyoka okola ekikugambiddwa. Ebya Katonda n'amagezi go ne begaba tegannategeera byokola
bw'oba oyagala okunyumirwa Katonda kasitoka kasa nti yayogedde nti ye kikole. Ani awulidde oba wali awulira bye njogera? Amagezi go kasita gategeera nti Katonda yagambye kikole otya kikole, olwo ogenda kunyumirwa bya Katonda. Ogenda kuva ku nsi kuno nga you are the most happiest man who has ever lived. Ngambye amagezi go ne bagaba tiganategera bulungi. Ne bwe kibange kigambiddwa tekirelatinga na mathematics go wasoma oba geography go wasoma oba biology go wasoma oba science go wasoma. Kasita Katonda agamba lwaki ebya Katonda byakula bulala. Waliwo lwagamba ekintu nga tekikwatagana na science go wasoma, nga tekinawo kikwatagana bye wasoma. Era kibulaba abeeyita abagezi ennyo by intellectuals bino ebya Katonda bibatabula ne bavaako bive bivaako nga bibasobedde, kubanga mu kukkiriza yokka mu byaffe bino ebyokukkiriza mu kukkiriza yokka gy'ogambirwa ekintu nga tekikwatagana na reasoning yo, tekikwatagana na magezi go, tekikwatagana na common sense, tekikwatagana na biology, science, mathematics. Buli kiwasoma nga kisigadde awo nga Katonda yakiyiseeko dda ate nga yasigadde agambye, ate nga yayogedde nga Katonda yakiyiseeko dda yayise ku bye wasoma. Njagala ondagayo ekintu kimu Yesu kye yayogera nga kikwatagana ne bye wasoma, kyeyalagira omuntu genda kikole nga kikwatagana bye wasoma. Wangi kuwandula ttaka, kuwandula malusu mu ttaka, n'amala n'alitabula n'alisiga ku maaso n'agamba genda onaabe mu kidiba kya Sorowamu. Ekyo kikwatagana na sabujekiti ki mu sabujekiti ze wasoma? Biology, physics, chemistry, kikwatagana n'eriwa. Naye ate bw'oba oyagala okuwona kyogenda kyokola, yakutabulidde ettaka, awandizeemu amalusu, alisize ku maaso, gwe kyokola ojjamu olugezigezi n'ovaamu ebyokuyomba. Ate kati amalusu go, ate kati ekikolondo lwakyo bannange, naye nammwe mutusaasire bannange, mutubaleemu amagezi bannange, ate kati ekikolondo lwa, ate kati bikwata. Kendeza ku lugezigezi ogenda okola ekikugambiddwa, ogenda kuvaayo ng'olaba. Bwakusanga nagamba weetika ekitanda kyotambule, tobuuza bibuuzo. Ate kati okwetika ekitanda kati bikwatagana bitya n'obulema, kati bikwatagana bitya n'okuwona, kati ate ekitanda kirimu maanyi, kati amaanyi gali mu kitanda. Kasita okendeza ku lugezigezi ne weetika ekitanda kyo n'otambula, mwana wange owona. Lwaki? Kubanga yaawo abalaba faith gwe wakati mu kyetika, wakati mu kutambula. Yesu alaba ki? Faith erabikira mu ki? Wakategedde. Faith erabikira mu ki? Gamba ti mu bugonvu. Faith erabikira mu ki? Faith is always manifested and is always demonstrated in obedience. Toyinza ga nti nyina faith, tosobola kireminga nti nyina faith nga toli mugonvu. Lwaki? Kubanga faith ekubaako ebikolwa. Ku faith kubaako ki? Bible gamba okukkiriza kwonna okutaliiko bikolwa kuba kufu. Toyinza gamba nzikiriza ate n'otakola. Buli lw'okkiriza ogenda mu bikolwa, naye mu bikolwa byaffe bye tukola nga turespondinga ku kukkiriza, mu bikolwa byaffe obedience mwerabikira. Ani awulira ngambeko nti amiina? Bwagamba nti gye ekigere kyo mu lyato okiteeke ku mazzi otambule, eyo ye responsibility yo, eyo ye paati yo. Ekyokugumya amazzi gagumenga tiles, ekyokugumya amazzi gagumenga talazo, ekigere kireme kukka, ekyo si kikyo, ekyo kikye. Egwe ekikyo kye kiriwa? Kusitula, sikyawulira kusitula ki? Kusitula kigere kukiwumuza ku mazzi, we wali responsibility yo. Awo kyekikolwa. Togamba bwe nti nzikiriza, va mu lyato otambule, nzikiriza, va mu lyato otambule ku mazzi, Yesu nzikiriza. Bw'oba tonnajjayo kigere tonnakkiriza. Naye buli lw'okijjayo n'okiteeka bw'oti ku mazzi, nga ye Yesu agamba amazzi mu kaluba
kaluba akutambulireko. Wangi omulengedde Yesu wali ku screen yolede yali yatambudde dda nga gagonze dda kati n'agamba n'oli Petero naawe jangu otambule mazzi nze ne taata ffe twagakola ne taata bwe gaba gandabye gaba galengedde afande waago gagonda naawe jangu tugajooge ye Yesu ng'ali kuli atambula. Kyeŋŋamba Yesu bw'aba yayogedde, Yesu bw'aba yakulagidde osobola okutambulira ku mazzi. Engalo ezo zimala Yesu. Bw'omulimo gwo kugonda. By the way, okugonda kwe tugonda kututuusa ku level ng'okola n'ebiri crazy. Wangi? Sometimes the faith will do some crazy things. Era bw'oba tosobola kukola biri crazy, tosobola kulokole. N'okukkiriza tokusobola. Nagambye dda ebintu emu Katonda byatulagira wakati wano mu kukkiriza tebijja mu common sense. Bw'oba oyagala okutambuliza obolokole ku common sense bugenda kulema. Ebimu byatulagira tebijja mu common sense. Ngambira neighbor nti obolokole bujje mu common sense yo. Kubanga oba buyitawo ebimu Katonda byakulagira nagambye dda tebikola sense. Katate g'otambula obitambuliza otya ku common sense ng'ate bagambye ebimu byalagira tebikola sense. Mwagala kutwala kibuga Yeriko kutwala ki? Mwagala Yeriko naga ndi nkibawadde nemugamba eme nawaga ndi eme temala mugenda kyetolola okumala ennaku 7. Kola ki? Etolola Yeriko newawamba ekibuga etolola ye. Wait a minute. Kati mbulira nga olina PhD. Ebyo byegattamu. Ebyo yinza byegattamu olina PhD. Biba byakulese dda oba osigadde biraba mu firimu oba osigadde biraba ku mawulire babikunyumiza nga byabaddewo. Kubanga olabira ddala nga mu bye wasoma ku ssomero ekyo tekiriiyo. Mu physics tekiriiyo. Mu chemistry tekiriiyo. Osooka n'obuuza abantu, you guys, please explain it to me. How does going around the city make it fall down? How? Prove it scientifically. Ukiproving otya bwetolola bwoti olwo emisingi n'amatafali bye bateekayo ne binafuwa. Oli human reasoning ogiwulira oli abuuza kati bwe twetoloola kakati foundation nenafuwa nebitya. Physics tayingirawo, chemistry tayingirawo, biology ali wala nnyo, mathematics tagendawo. Ogenda okulya nga bakulese. Era kyovola ebintu bino ebyobulokole bw'olabanga omuntu nga yasoma naye nagamba nti nalokoka bannange sikuba kumuwaana mumukubiranga nnyo engalo. Mukulanga mutya? Mumukubiranga engalo. Kubanga okusoma kuleeta amagezi mangi nnyo naye ate kulina disadvantage ya munundi gumu kukuleetera okulizoninga ennyo naye Katonda n'akuyitako nga totegedde obeera olizoninga nnyo. Tosobola gamba muntu yasoma biology n'omuga nti omukazi asobola okufuna olubuto nga tewali musajja. Ayinza okuwandulira ekikolondolwa, ayinza okuwandulira n'omuga nti omukazi asobola okufuna olubuto nga tewali musajja. Agumba how explain it? How? Bambi nga mbiri byasoma ekyo tebakyogera ate era tebalikyogera. Naye no mu Bayibuli gyekiri nti Mariya yazaala omwana nga talina musajja. Wangi ekyo abakikkiriza era be bakkiriza
Kikkirizibwa, ekyo kikkirizibwa bakkiriza. Ebya Katonda tukkiriza bikkirize. Tukola tutya? Kubanga bw'otandika okurizoninga n'oleeta zihawu nga ziweraawerako, hawu yo egenda okusembayo egenda kubuuza Katonda nti naye wajja otya ku nsi? Wabeerawo otya? Tubulira ani yali maama wo, ani yali taata wo? Kubanga buli kintu kibako gye kyatandikira. Katonda sooka otubulira ani akuzaala. Bw'oba osigadde okubuuza ye Katonda. Oyagala ombuuza gye yava, ani yali jjajjaawe, kati ani yazaala jjajjaawe, ani yazaala jjajjaawe, jjajjaawe ani yava, by'oba osigadde okubuuza. Ebya Katonda tukkiriza bikkirize. Era bw'oba oyagala obiwuliramu emirembe, bw'oba oyagala bikunyumire, bw'oba oyagala olye ku bibala byabyo, bw'oba oyagala osanyuse Katonda, beera mukkiriza. Ani awulidde ngambeko nti amiina? Beera ki? Beera mukkiriza, ogenda kunyumirwa obulokozi. Beera mukkiriza, ogenda kusanyusa Katonda. Ate Bayibuli yekugambye nti ewatali kukkiriza tewali asobola kusanyusa Katonda. Tegambye nti ewatali kureasoninga, bagambye ewatali kukkiriza. Too much reasoning in godly things will lead you to rebellion. Ojja kufunikiranga n'okukkiriza tolina. Kuba nagambye dda ebyokulabirako byonna bye naakakuwa mu human wisdom tebikola sense. Bw'obitwala mu laboratory tebiriiyo. Wangi? Bw'oteeka mu test tube tebikolayo. Tebiriiyo. Mu kutegera kwaffe kwano ku nsi tebiriiyo. Buli kyoyogerako. Yesu akwata emigaati 5 n'ebyennyanja 2 n'akoleramu abantu emmere ya mutwalo mulamba nga talina dduuka gy'agenze. Nejja sikusaba busaba ebintu byekyusakyusa biti. Emigaati ne gyemultiply nga gyokka nga giva mu ngalo ze. Ekyo munnasayansi kyagenda okukikkiriza. Munnasayansi kyakkiriza ekyo. Yesu asiŋŋana ati omuntu nga yakafa okumala ennaku 4 nga n'omuzika baamuziise dda. N'okuwunya akola atya? Naga ndi kwoyo kwe ngendo balagira amaanyi ga Katonda, kwoyo kwe ngendo balagira. Era nakigenderera njoseeyo ndwerweyokko ennaku ziyitewo 4 muveemu konna akaali ekwasiza nti omufu yabadde azirise buzirisi. Nayagala nzije nga buyise kuba bantu mmwe mulizoninga nnyo. Bwe naalize mwalitandise okuga nti abadde ndoza nti teyafudde bulungi. Abantu abo bazibu nnyo. Alekadde yazirise buzirisi. Simanyi owulira ebyo byonna Yesu yabimanya. Bw'ajjanga mulwadde n'amuwonya bajaga nti abadde yakamala okumira asipolo. Tatubuzaabuza abadde yakamala okumira asipolo. Bamuwadde asipolo ne kafenolo wano. Omanyi yaliwo mu mulembe ogwo. Nkama yabaziwe. Bw'ajjanga yakafa. Wulira maliza kyamulumanyo Yesu okujjanga buyise naye Yesu yakibaza yakigenderera. Bw'ajjanga yakafa n'amuzuukiza. Bagane nyanduza abadde yazirise buzirisi. Ebintu byabo abasajja tojja byeteekera. Odinoza abadde yazirise. Ko Yesu nti kanjose kafe njoseeyo 1 2 3 meka 4 nzije nga n'omuzika mukoze mutya nga ne bafaaza bagenze abakoze omukolo gw'okuziika. Bamaze omusabira ekitangale ky'olubeerera bamansiddeyo amazzi mu ntaana. Simanyi okiwulidde. Faaza n'agambira ddala tikati muteekeeyo. Ne bateekayo. Ye Yesu n'abala ennaku ze. Bafaaza emmere bagiridde n'ogenda bakoze batya? N'akabaasa bakabawadde. Bagenze. Yesu n'abuuza abantu bwe ndi bafaaza bagenze nti bagenze. Wakayita ennaku mmeka nti 4 awo ngenda kuyingirawo. Wangi? Sayansi ng'agamba nti n'omusaayi gumaze okwekwata tegukyali mu myufu kati wetwogerera gwa bulaaka bifeetete n'amaaso gaguddemu. Okay? N'okuwunya akola atya? Awunya. Oyo awunya Yesu gw'ayagala. Agantyo gwe mba mumpa. Ezo engalo zosobola okukubira Yesu. Eyo yonna ngenseyo nga njagala kukulaga ki? Bw'oba onoonyumirwa obulokole gondako.
Lwaki? Kubanga kye bayita okukkiriza kitambulira wamu naki n'obugonvu. Naddala bw'okizuula nti olugezigezi lwo terukuyambye, empaka tezikuyambye, amalala tegakuyambye, amampa tegakutuusiza ewazibu, kati kyuka ogondeko. Kola otya? Gonda naawe oligonderwa. Gondera Katonda, ensi egenda kugondera. Nkidemu? Gondera Katonda, ebintu bigenda kugondera ku nsi wano, kubanga ebintu bigondera oyo agonze. Gondera Katonda, ensi ekugondere. Kkiriza Katonda akufuge, naawe n'ofuga ensi eno. Gondako embeera zigondere, naddala obanga okoye embeera okukaluubirira. Naye kino kye kyantutteyo. Bw'oba tosobola kugondera Katonda, bantu bakutadde mu maaso abakukulembera, naye Katonda tosobola mugondera. Tosobola. Ekyo abaana bano betusomyeko, abaana b'abannabbi, kyekyama kye baazuula. Baamanya bwe tuba tugenda kutema miti, tomanya Erisa si gwe tugenda okweyazikako embazi, kituufu. Embazi tuzirina, kituufu. Ku Yoludaani tumanyiyo, kituufu. Wali ambulira? Okutema tukumanyi, kituufu. Naye twetaaga permission eya spiritual authority Katonda gwe yatuteeka mu maaso. Twetaaga permission. Twetaaga permission. Twetaaga abitegeereko. Twetaaga nambe mu, twetaaga ekigambo kye agambe nti mugende. Bano bagamba ono nti tukusaba okkirize tugenda kutema miti. N'abagamba mukole mutya? Permission number ne bagifuna. Request nambe mu nebeera mate. Ne bajjukira ekyokubiri gamba nti kyekiriwa. Ne bamugamba naye Mukama waffe kiri kitya bwe tugendera ddala naawe kati bataddemu request ey'okubiri baagala genda naye. Kubanga omu kubo yakizuula nti ate nayo ebeera plus bw'amala nakkiriza n'agenda nabo. That is a plus. Lwaki? Kisoboka okuba ng'emiti gye mugenda ogitemayo mumanyiyo, embazi muzirina, okutema mukumanyi, wangi n'okubakkiriza babakkiriza, naye ng'eyo gye mulaga wandibanga waliyo ebigendo mwetaagisa, wandibanga waliyo ekiri beyond your ability, beyond your control, beyond your capacity, beyond. Bano ne bateeka mu request y'okubiri omuganda, Mukama wange kiri kitya bwe tugendera dda naawe? Kirabika ne yali yasirise dda. Yali yakoze atya? Yali yasirise dda kuba bano baali bamulaze nti kye beetaaga ye permission yokka. Nagamba fine, you guys you can go. Omulaga ne Mukama wange kiri kitya bwe tugendera dda naawe? Eno gye biva tolaba nnyo kye yeetaagisa, nange sikiraba. Eno gye boogera emboozi yonna gyeri tetulaba nnyo kyali kyetaagisa Erisa kugenda naye, wabula tugirabanga bali eri, tukirabanga bali eri nga baatuuse dda ne tugamba ya awo singa baali tebagenze naye omutawaana gwali gutuuse kaali kaweddemu. Kubanga Bayibuli egamba nti batuukayo ne batandika okutema ki? Wabere yanziramu. Ne batandika okutema ki? Bwe baali nga batema, omu ku bo embazi newangukamu negwa mu mazzi. Kati awo ne bwoba wayise ne banno 145 eyo embazi eba egenze. Banno bwe mwenkanya levo embazi eba ekoze etya? Kati olwo emirimu gya Erisa girabise. Omulimu gwa Erisa gukoze gutya? Omu n'asinzira awo n'alyoka akaabira waggulu n'agamba wowe Mukama wange eguddeyo. Nambuze nti embazi. Nono namubuze egudde mazzi okakasa nti uli olwokutaano bwe tugamba but as one was cutting down a tree
the iron axe head fell into the water, and he cried out and said, Alas, master, for it was borrowed. Ebigambo nga mukaaga byogedde mu sentence emu byayagala okwogera nga mukaaga paniki yokka. Alas, master, it was borrowed. It was borrowed. Nokunga awunze. Kama ebazo. Ekibuuzo. Kaakati awo bw'oba kuba kati gwakabira ye master. Gwakabira ye senior pastor waabwe. Gwakabira ye spiritual authority Mukama gwe yabawa. Gwagamba. Ekibuuzo. Number 1. Kati bwe mba mwagenza nga teyategedde. Kati awo gamba ani? Ate bwe mba mwagenze nga temwamututte. Kati awo ani gwe mugamba? Simanyi oba omanyi abaana ba Katonda bameka abali mu fix mu bulamu buno ng'ekisinga okubatawaanya too much spiritual independence. Too much spiritual independence. They feel they are so independent. They feel they can do anything without consulting nobody. Bo bamanyi buli kyasobola okukola asobola okukikola. N'abakulembeze Katonda be yateeka mu maaso gaabwe be yabawa mu bulamu bwabwe tebaba regardinga. Obulamu bwabwe bwonna bujjudde ebikolebwa nga ne gwayita pasita we takimanyiiko. Embazzi emala gwa mu mazzi n'alyoka akomawo ng'aleekaana naga Musumba ennyumba bagitwala. N'omuga nti ate ani agitwala? Ndi banka. N'omugamba banka yatandika nti waayi twabigirawo lwakuba sitwayagala kugamba tetwayagala kutawaanya. Muganda leka telwaki ozza okuntawaanya. Mwali muzeewoze sente sinnyumba ne mugisingayo nga temwagala kutawaanya Musumba era ne Roniti yagisabirako. Kati ate lwaki ozze luvannyuma? Lwaki teyategeerako nga mugiyingiramu looni? Tetwayagala kutawaanya. Kuba balowooza nti booli abo banajjayo sente Omusumba n'abaga ndi mumpeeko 10,000 kobo ndi katukukute n'ekintu kyaffe tujja kikugusa bimala kutabuka. N'alyoka akoma Musumba. Musumba twetwala awo agenda awo ne Blazona yatulanga wano yantwala mpola mpola n'angamba tugende nti ebyembaga bijja kubeera bya luvannyuma era ne tuzaala n'omwana gyali eka eyo. Naye kati Musumba ogamba Blaza teyatabuse teyankubye ekikonde ku mannyo. Omugamba yi Blaza yali atuula wandi awo yali namusanga na mu kyakiyo nze gwolaba nze namusanga na mu kyakiyo yali awo. Sebo nga bali eribo bakola dda ekikwangala ky'obufumbo bali mu kuzaala baana bimala kutabuka. N'akomaga Musumba yogerako naye n'omugamba yaliwa yenna oyo omuwanva yatuulanga awo antabukidde. Olwo embazzi ekoze etya? Embazzi yagudde wa? Mbazzi yagudde mazzi. Kati alaajana naye nga amazima gali nti yagenda mu projekiti y'okutema emiti nga tewali na Elisa ategedde wabula kati embazzi egudde mu mazzi akomawo. Obulamu bwo oyagala kumpakanya tebujjudde ebintu ebitalina spiritual endorsement. Oyagala kuŋŋamba okubonaabona konna koyisemu n'okutawaana konna kotawaanya goloza kuvaawa. Kendeza ku malala. Kendeza ku ki? Gw'osongako olugalo n'omala oyogera nti ye pasita wange kasita okyogera eggulu ne likiwulira era gwe likuwandiikako bagamba oyo ye pasita we. Kati eggulu lisigala libuuza obanga yagamba nti oyo ye pasita we kati ekyo yakikoze atya nga gwayita pasita we teyategedde. Eggulu ne likutwala ng'ow'amalala ne bakuteeka mu bracket ey'abantu abali arrogant. Bw'olaba nga gw'oyita pasita wo tajja mu kubeera pasita wo genda ofune omulala. Bw'oba gwe wasongako olugalo gwagamba oyo ye pasita wo ng'olaba mumpi ate nga gw'olya wali agadde muwanvu genda onoonye omuwanvu. Bw'onoosobola okussaamu ekitiibwa noonya omuki? Noonya omuwanvu. Olaba gw'oyita pasita wo tatuukagana na buyigirize bw'osobola okwapreciatinga. Ate wakola ensobi ne weeteeka wansi we n'ogamba nti oyo yajja okuba pasita wange kati eggulu gwe likubalako.
era gwe liganti oyo ya endorsing ebibye, oyo yamukonyamu stamp, oyo waba ayingira ennyumba yamusabira yasabira enjuyi, bw'agula emmoroka oyo gwagitwala yagisabira, bw'aba awasa oyo gwagamba, eggulu bwe likimanyi. Kati ate gwe omunyooma ogane bannange naye batulekeko. Omusajja n'oluzungu lwayogera lufu bulala teruwera, omusajja obuyigirize bwa kimoggobo gwe naye batulekeko. Lwaki tonoonya yasoma obulungi n'akusumba? Ngambira ne bakuline noonya yasoma obulungi akusumbe, oleme kweteeka mu katyabaga. Wali awulira? Kubanga bw'osalawo okutula mu mmoroka y'omuntu nti ono yagenda okunvuga okuntwala e Masaka, wangi bw'oba tomukkiririzaamu situkamu otule mu mmoroka endala, tuula mu ndala. Naye tojja kutula mu mmoroka ng'ate eno gudde enzigi ogitulemu eri mu sipiri 15 gamba natuvuga simwesiga bulungi, nze yoononoka ononoka gundi ono kapere, nze avuga nziguddewo nze. Ojja kufiira bwereere kubanga kati ate obujeemu butadde mu mmotoka, otadde obujeemu mu mmotoka. Kati gwe wenyini gwogenda okusooka okufa, emmoloka banagiweta bati ekkoona, gwogenda okusooka ebweru. Ekyamagezi kyekiriwa, bw'oba tomukkirizamu envuga ye mugambe yimirirako nze nvaamu. Oba viiramu mu paaka oyingire emmoloka ya driver gwe weesiga, naye tomala giyingira ate n'olwanira muli, n'otandika n'okulwanira steeringi. Awetadde n'omugana edda naawe omanyi kati gwe envugayo nzibu. Bw'oba wakkiriza bakuvuge tuula bakole batya? Ate gondera amateeka ga driver. Nina yawulira ngambeko nti amiina. Gondera oba oyagala omukisa ng'onoolaba omukisa, eggulu nga linaakuwa omukisa, eggulu nga linaakuwa omukisa, lyagala kulaba bugonvu bwo. Please cooperate. Hayirako y'eggulu bwetyo bwe yakula, gwe kasita ogamba nti ogwo gwe mulyango mwempita, tebakusuubira kuyita mu ddirisa. Kasita ongusonga olugalo n'ogamba mwoyo Mukama, mwoyo mwoyisanga ekigambo kyange era mwajja kiyisa. Naye kwotegerera nti olabika oli mu kabenje era kwomanyira nti olabika wajeema dda, tutudde nga wano essaawa eno, paasita gwagamba nti ye paasitawo agambye ebikkula bassekabaka 2:6 goli mu Zefaniya, ng'omanya nti wagwa dda. Awo omanyirawo nti wagwa. Kubanga muli oli ku strike, oba mugita strike, defiance, oli ku defiance. Agamba bassekabaka 2:6 n'ogamba weya yagenda kubulira ky'ebyobusiru, talina kyayogera oyo, talina kyayogera oyo. Mandaazi ne byayogera byonna temuli, nze mbikule Zefaniya. Awo tegera nti oli mu kabenje kubanga olinga piloti w'ennyonyi bwaga nti aba ennyonyi eneetera okusimbula, everyone put on your seat belt, n'omugani ng'ogiteesa akaani gw'omumpi bwotani gw'oteesako seat belt. Bakugamba mateeka ga nnyonyi ge bagamba put on your seat belt, mulimu okolera empaka. Bameka bali ono oyagala okunyumirwa obulokole? Oyagala okunyumirwa obulokole? Bwe munaagondanga munaalyanga ebirungi ebyensi. Bwe munaakola ki? Bwe munaagondanga munaalyanga ebirungi ebyensi. Mukama yebaze. Sikyawulira Mukama yebaze. Nze neewuunya ne tekinologi ebintu by'engeri ng'eyo naye alabika abirina. Technology naye respecting authority, management respecting authority. Nagendako mu banka ne baŋŋamba lindako manager tannajja yamanyi okututeramu password wano, naye bonna baabisoma, bonna nga baabisoma, naye nga bagamba lindako manager amale okujja kubanga bwajja yeri yatukiriyalinga system netandika okukola. Ne ŋŋamba ne mu bana abaasoma waliyo control ezifaanana bwe ziti ye bazina gwetera, waliwo woyingira wotatuuka, waliwo wokoma mu system, ate waliwo genda mu supermarket, waliwo loyingira
information mu supermarket ng'obuyinza bwakuwa bwakugiyingira oba gikyusa tobulina. Nedda ssebo system erina system kwekolera. Ebyomwoyo byakula bwe bityo bwe munaagondanga munaalyanga ebirungi ebyawa. Bw'oba okooye okubonaabona, okooye eggulu okubulookinga, okooye obutafuna breakthrough, tandika okucekinga obugonvu bwo bukomawa. Ekyo nkimaze. Abakitegedde mukikubirako mu ngalo. Omuvubuka n'agamba, alas zinsanze. Nti kiki? Ebadde neyazike. Naye bagireese kola ki? Wabere wanyamba twanguye tuveewa. Bagireese kola ki? Miti giragawa. Tugende ddala wali ku kibagamba. Miti gyali gigenda kola ki? Kuzimba ki? Si kyabalya kuzimba ki? Kuzimba ekifo banaasinziranga okusinza Mukama. Okuzimba ekifo ekigazi we banaasinziranga okusinza Mukama. Naye maama, emu ku mbazi gye batemesa egudde mu mazzi, emala gwa mu mazzi lwe tutegeera nti erabika ebadde neyazike. Ekibuuzo, naye ku mulembe guno tukyasobola okufunayo abantu nga bayagala Katonda ne batuuka ne ku extent eyeeyazika, ne batuuka ne ku extent eyeewola, naye nga kyagenda okukola si kikye nga kya mulimu gwa Katonda. Abantu abo bakyaliyo. Nagandi we boogereredde ku kuzimba extension eri, it is a good idea, naye ate sirinaawo cash. Naye ate cash nsubira mufuna wiiki eri nkoze ntya? Bakizimba batya ne bakimala nga nze sitaddeeko? Tekinnuma ennyo kiyitangako nga tekiriko sente zange. Waakiri oba sirina, nga bwe ŋŋuma ne neewola ku byange, nga bwe naalyewoze ku mwana wange ng'adda ku ssomero, nga bwe naalyewoledde ennyumba yange nga nze ngizimba, nga bwe naalyewoledde olugendo nga lwange. N'ekya Mukama ku mulundi guno gwokka kaŋŋende ku levo eyeewola, naye kikolebwe. Naye ku mulembe guno abantu b'engeri ng'eyo bakyaliyo. Okwewola nkimanyi nti abantu bakikola, era naawe mmanyidde ddala otera okwewola. Naye okwewola kwo kwonna okwo kubaawo nga byogenda okukola bibyo. Bwe biba bya Katonda owulira nga kiryoke okikola ne bakimala nga gwe totaddeeko kasitoba ng'olina justification egamba nze sirina, ate ne Mukama akiraba sikola ntya? Sirina. Ne Katonda akiraba. Katonda n'abuuza ne ku bibyo bw'otyo bwe walyogedde? Bassebo ne bannyabo, bwe tubanga tunaakolagana ne Katonda, Katonda tumwagale n'obulamu bwaffe bwonna. Bwe tuba tunansanyusa Katonda, Mukama mwagale tuzaatifa ng'osobola n'omwewolera, osobola n'omweyazikira. Omuvubuka agamba wowe n'ogamba kiki? Nti eguddeyo, naye ekisinza okuntiisa ebadde nki? Neeyazike. Weeyazise embazzo gy'otema emiti egitagenda kuzimba nnyumba yo, egigenda okuzimba eya Katonda, nti ye I love God to that far, tinsobola n'okweyazika ngende nkola ebya Katonda. Are you that person? Are you that person who can even borrow for God and for God's works? Gwe ennaku zonna ez'obulamu bwo togenda kubonaabona era tolibonaabona. Katonda mulago okwagala nga ne bwe kiba kikunyigiriza omwagala. Katonda mulago okwagala oyite obadde oteekwa okukoma. Katonda mulago okwagala nga bwe waliraze obulamu bwo, nga bwe waliraze ebikwatako, nga bwe wali yagadde omwana wo yitawo, nga bwe wali yagadde obulamu bwo yitawo. Olage Katonda okwagala. Abategedde mweka mungambeko nti amen. Maliriza bwe nti n'akatundu akasembayo enjiri yange yadde structured mu nnyingo nnya, kati ndi ku nnyingo esemba. Nabbi n'abuuza omuvubuka egudde luddawa. Ekoze etya? Nabbi n'abuuza omuvubuka embazzi yo eguddewa. Embazzi egudde. Erisa yayina amafuta n'amaanyi n'obuyinza obugijjayo. Naye atewulira ekibuuzo.
egudde luddawa. Kitegeeza ki? Omuvubuka buvunaanyizibwa bwe okusonga olugalo. Embazzi we yakoze etya? Katonda tayagala pretense. Katonda tayagala beekoza. Katonda ayagala abantu abali honest. Amazima gali bwe gati. Tewaliiwo akusinga kumanya mbazzi yo we yagwa. Ffenna nga bw'otulaba wano, tewali akusinga kumanya mbazzi yo bwe yali egwa wawe yagwa, kubanga gwe waliwo ng'egwa. Lekera okwekoza. Mulekera okukoya abasumba n'ojja mu counseling noga ne musumba sooka ombulira ebinkwatako gwe tobimanyi. Ebikwatako tobimanyi. Musumba amaanyi ganzigwamu simanyi nakumanya. Golaba nasabanga musumba, nze nasabiranga essaawa nga 2 naye mazima musumba simanyi kyambako, kati bwe nfukamira okusaba mu dakiika 10 zokka mba neebasedda. Musumba simanyi kyambako, gwe ndoza gw'oba okimbulira. Gwe tewaliyo ng'oyenda, tewaliyo embazzi we yagwa tewalabawo. Embazzi we yagwa tewalabawo. Lwaki weekoza? Tewaliyo. Bakubuuza yagwawa? Nze musumba kati gw'oba ombulira ebinkwata kutwala eri naawe. Nabbi kyava abuuza omusajja embazzi yagwawa? Bwe yali egwa yagwawa? Kubanga gw'osinga okumanya embazzi engeri gye yakola etya? Waliwo ng'egwa. Oba oli awagiyamba nako bwe yali egwa. Omuyini gwe waguddiriza. Guwadiriza omuyini n'omusumaali ogwali gugigute n'ogugyamu ate n'otema n'egwa mu mazzi. Kati weekoza. Oba embazzi yange yagwetya? Nzima nesimanyi nakyambako ennaku zino. N'omwoyo sikyamulira bulungi bannange. Ate n'amafuta gabanago sikyagawulira bulungi. Oba ekkanisa yeriko ekizibu eno bannange mwe tusabira. Omuntu yeetaga ndoozi anoonyeyo ekyaki endala. Embazzi engeri gye yagwa gwe tewagirabanga egwa. Waliwo akusinga okumanya ebikwatako. Ekyo nakyo kyetaaga nnabbi akulagule. Mulekera okwekoza, tuukira ku nsonga. Gamba omusajja wa Mukama omugeni nkubuulire. Nali mulokole. Nga nze golaba ngoma n'emizimu nga gigenda. Wangi okutuusa ku lunaku olwo lwe nasula ne house gaalo. Obuzibu bwonna bwava, amafuta gonna bwe gagende nagaleka awo. Batandikira okuyamba. Tuleme kwonoona budde bungi. Naye ate kati basooke kunoonyereza ekyakuba kati nga naawe okimanyi. Ngambira naye bakulina nti wali akusinga kumanya mbazzi yo we yagwa. Lekera okwekoza. Naalongo Madiina obalabye bano. Waliwo akusinga okumanya embazzi yo gye wagwa. Omusajja ky'obalabanga akyomulemerako amugamba eri yagudde side. Kale songa olugalo we yagwa. Ekyo jjijjayo kindekere. Naye ekyokusonga olugalo embazzi we yagwa omanyiiwo. Okola otya? Waliwo amaanyi, wali ojjudde amafuta okutuusa ku lunaku lwe wagenda lwe weetaba mu mikolo gy'ekika ewammwe baali mu kusamira. Kubanga wali onoonya bakuwe ku by'obusika. N'ogamba kangende mbabeeremu baleme gamba nabaviiramu ddala. Bwe baali basamira n'obaawo n'obumere n'obulyako n'omwenge n'onywako. Awo embazzi yaliba yagwawo. Gamba neba nti embazzi yaliba yagwawo. Kakati ate olina b'owalampa, gundi alabika yannekiika mu maaso, gundi alabika yannemesa, nze golaba nali w'amaanyi, gundi alabika yannemesa. Va kuba ndekera okwekwasa abantu. Embazzi yo gw'omanyi we yakola etya? Kati songawo. Kubanga obwo busigala buvunaanyizibwa bwe okusonga embazzi we yagwa. Buli omu kufa amanyi olugendo lwe. Buli omu amanyi obunafu bwe. Bwe gaba gaali malala era omanyi. Oga neba ne gaali malala kukola ebintu nga seeboozizza. Obujeemu bulabika bwavaako ekizibu. Wangi okubba Mukama ekimu eky'ekkumi kirabika kyekiriko ki? Buli omu osobola okwenonyera ne bannaye okuggyako okwekoza obwekoza nga nzibye Mukama ekimu eky'ekkumi nga mubbye kati saakamubbira emyaka nga 6 nga sikiwa embazzi teyalibanga yagwawo. Lwaki sisongawo olugalo Mukama ne mwenenyeza ne mugamba Mukama tutandike essuula empya. Mukama ze naakakubba onsonyiwe sisobola zisasula kuba zo zibadde nnyingi bukyantandika okukubba. Naye ntegedde embazzi yakola etya? Kirabika omulabe yayita bwe yali antabaala.
kirabika setaani yayitaawo, kirabika nze naggula oluggi, kirabika nze newendulira emizimu, nze nayiwa olukusa ne gintabaala ate nga nali w'amaanyi naye emba zirabika yagwawo. Mukama nsonyiwa obubbi bw'ekimu eky'ekkumi, emba zirabika yagwawo. Mpa chance endala nate, give me a second chance, ntandike buto, tuddemu enkolagana yange naawe Mukama. Nkoye emizimu okuntuntuza, nkoye wendi. Ezo engalo z'okuba za Yesu zaani. Embazi yo yagwawa songawo. Omuvubuka teyamala budde n'asongawo olugalo. Nze njagala nnyo abantu abasongawo olugalo, naye Mukama abaagala nnyo. Mukama ayagala abantu abasonga olugalo obunafu bwabwe we buli, so si abeekoza. Katonda ayagala omwoyo ogw'amazima, ayagala ebyamazima eby'ensonga. Luli nabanyumiza Bishop omu, musajja obulamu bwe buli controversial, naye nze nabagamba nti I respect him. Omusajja buli lwajja ng'asooka kunkubira simu n'agamba Bishop Kiganda gy'oli, oli luda oli waka oli ku office, ne mugamba sebo ndi wange, nsobola okusanga waawo sebo nga nzize, ne mugamba ye. Obeera wabyerabidde nadda ng'akuba ng'ombe ku gate nga bamugulira, oli mugezi muzibu. Amanyi okugula boot nagandi mujjemu ebintu bya Bishop ebyo, ne bajjamu enkota y'ettooke ne bagiteeka wali, ne bajjamu enkoko ne bagiwumuza wali. N'alyoka ababuuza Bishop ali sayidi ki? Bamugamba buuli wali. N'ajja aga nti ali omuyingiro olutuuka tamala na budde ng'afukamira ng'agamba Bishop nsabiraako naye obwenzi buli okunzita. Nga bwe musese nange bwe nsekane nga ne banna omusajja ono muzibu nnyo. Omusajja simanyiwulira omuga n'ekiki naga gwe nsabira busabizo ba omanyi gundi yali spiritual father wange oli ewamanyi wegindi eri manyi alabika yansiga ekintu manyi yali ayenda nnyo alabika yanyingizaamu ekintu. Simanyiwulira. I mean, I don't support his sin and his, continuous sinning life. Neither is one part that touches me. The reason why I respect him and I will never criticize him. Because I mean, there is one area that touches me. Nagaba Bishop. Nsabirako obwenzi bujira okunzita. Kitegeeza amanyide ddala embazi we yakoleetya. Amanyi embazi we yagwa. Tamala budde tayita eri tawolereza oli abalokola bawolereza ebibi byabwe. Awolereza n'ayita eno n'akiteekako samuli n'akatungulu n'ateekako icing sugar n'agamanyi kwegamba omanyi kyagenda nekijjabo ekigamba manyi kyali bwe tawoza ye tayagala kuwoza. Yaga nsabira obwenzi buneesibyeko. Buuza neighbor ndi gwe ekyo nga bwe nkulaba osobola okyogera ekyo. Mubuuze ndi gwe nga bwe nkulaba ekyo osobola kikubawo. Agandi atamane niba ne kati jakusingana ngali abakikubaganyako eri ebirowoozo bali eri bampulira niba ne kati awo abeera teyeswaziza nnyo bane kati awo abeera teyedigradinze bane ebya Mukama ebya Katonda tebiriko kweswaza. Bwe tujja ewa Katonda gamba nti kibanga bw'ogenda ewa dokita, bw'ogenda ewa dokita nga wangi, bw'ogenda ewa dokita nga ekizimba kyekikuluma ewazibu nga kyakwata ewazibu, mutegeddewo nga kyakwata ewazibu, n'otuuka wali ensonyi ne zikwata muga nti omutwe gwe gunnuma era dokita omutwe gwagenda okujjanjaba. Ajja kuwa panado akuwereko headaches ajjanjaba omutwe naye ng'ate gwe omanyidde ddala ekikuluma kiri walala wabula mbwe ensonyi ze zikutte tekyogerekeka. Era bw'oba oyagala dokita akole ku kintu wekiruma wookola otya? Bano tebawulidde naye musumba kati ate olw'ensonyi musumba ate kati ensonyi ziddawa? Ebyobulamu tebiriiko nsonyi. Eri yemu mu bulamu buno ensonyi we zitaapulayingira ate oba n'obuko. Abaganda bawaana obuko, mbubukwata ate obuko ate ono omukwatako ono tomukwatako. Only in one area obuko bwe butaapulayingira kasita bubeera bulwadde ninnazaala wakufungula n'akujjanjaba bw'aba yali ku duty. Kaakati twogera amazima boda ekukubye ne bakutuusa embolagu ng'ali ku duty
ye Nazaala we yali ku ddite ye dokita kaakati nebagamba nti Nazaala yali ku ddite n'olyoka ogira oti n'ogaka nninde enkya bagamba sebo ojulidde operation mu dakika 45 bwe takola ku nsonga eyo ofa gwe wennyini engoye ozejjamu nga teweesiikidde kanyeemu n'omugamba Nazaala ebintu we bituuse ebyobukotu nabyogera wiiki ejja nyinayo abawulira bagambeko nti amiina ne bw'aba mukamwana engoye zonna ozimalako omugamba nti kati ebyobukamwana tubiyimirizemu katono sooka onkoleko naye ejju terinzita ebbwa lintujja nasize seebase bameka bagamba nti kituufu ekyo kati nga bulaba obulamu obw'omwoyo bwe buli important bwe butyo to that extent nga bulabye obulamu obw'omubiri bwe buli important to that extent ne bukwerabiza ensonyi n'obuko n'obulamu bw'omwoyo bwe butyo bwe bwakula bwe kituuka ku bulamu bw'omwoyo ebyensonyi bikola otya yogera ekikutawaanya yogera embazzi we yagwa songa embazzi we yagwa ekyo kyoyita obunafu kigenda kulya kigenda kumalawo ani agamba nti amiina bali abasumba bonna bolaba abatuula awo bapasita bonna bolaba abo bonna nga bolaba ekyabatuteesaawo abangi muleme kwekwasa andi kati bisopu muzibu nnyo okufuna ate obona omujjawa ate ayingira abeera eri munda ate tafunika ate bali abagala batuula wali ate bakulemesa omulaba bw'oba tofunye bisopu londa kwaba abasumba omuzze bali mugende naye waategedde okulokoka nalokoka naye embazi yagwa embazi yakola etya songa olugalo we yagwa obanga ebya bisopu bikalubirire gamba Nalongo Maliina ate ye mukujjanjaba embazi mukambwe musongera embazi we yakola etya gamba Musumba Mugisha nireka kufeeyo na kintu walokoka naye otunka n'ekintu omwenge gwakulemerako obwenzi bwakulemerako sigala yagaana omuzikiza oyingira geeti n'okanyiga n'okagira bwere n'okalinnyako n'osumula kiwingamu n'omuteeka mu kamwa n'otandika ogaya kiwingamu n'olyoka ojja mu kyaki n'otuula awo abakulinaanye ne basoberwa kye bawulira bawuliranga kiwingamu bawuliranga sigala bawuliranga kiwingamu paka tebaga naye oluganda ono bakiwingamu amugulanga wa ono awunyanga sigala bakogoze bali omugeni nkubulira oluganda okulokoka nalokoka naye sigala akoze atya ansibyeko akanyaga sigala ansibyeko akanyaga oli akuze bali akwate mu mikono bayibuli gandi bwemuna mwatuliraga nga ebibi byammwe mwekana mweka mulyoke muwone mukwatagana emikono mukikkiriziganyeko akigobe agobe sigala agobe enjaga agobe sports betting agobe addiction ye yakulemerako ejja genda ate bwegattako okuba nti wajja atuukiriza omuzimu gwoyatuukiriza n'oguswaza gugenda mangu gukola gutya yimirira embazi yagwawa embazi yo bwe yali egwa yagwawa angi nabbi nakola atya nagusuula ku mazzi nabbulukusa ekyuma embazi yo yalibanga ye bizinensi yo bizinensi yagwa bizinensi yakola etya Musumba obufumbo bwange bwayonooneka bwafa eyo yembazi yo naawe kukabya amaziga olina alajanira waggulu naga nti bannange ebadde nanne yazike ne bamugamba eguddewa yagwawa naawe onoogisongako olugalo waliwo amaanyi mu nnyumba waliwo amaanyi agamala waliwo ekisa ekimala okubbulukusa embazi yo eyagwa gamba nti Mukama embazi yange ebbulukuke kyogere namaanyi gamba nti ayi Mukama yogera namaanyi gamba nti ayi Mukama embazi yange ebbulukuke Yesu leka n'embazi yange ebbulukuke mu linnya erya Yesu embazi yo
yalibanga ye prayer life yo deterioratinga your prayer life. Embazi yo yalibanga kyekirabo kye wali oyina, obuweereza obwakuliko obwafuluka. Gwe yali omubulizi w'enjiri nga tokyabuulira, ayasabanga nga tokyasaba, ayagabanga nga tokyagaba, bayasiibanga nga tokyasiiba. Gwe ng'omulabe embazi yagibba, obulamu bwo nga bwa deterioratinga, spiritual life yo nga deterioratinga. Ekisawo ekiri mu nnyumba okubbulukusa embazi yo eyagwa.